Ekyakuyisa kitya okulaba tabloids ez'enjawulo, TVs ez'enjawulo, radios ez'enjawulo, buli omu ng'ayogera ekigambo kimu. Wamma babalimba Pastor Nabosa ye mukyala Pastor Bugembe. Ne kituuka ekiseera nga tewakyali eringa national anthem buli omu kyayimba. Naye nze nabagambirawo ne mbagamba Pastor Nabosa bwe naamulaba ebintu butono nnyo abunnyonnyola abantu. Byaliwo naye nenze namanyako byava nti lwokuba twali nga tuyimba ffenna, tutambula ffenna, tukolera wamu emirimu buli kimu. Kati abantu wano oyagala okutikkira ebintu ebiri original okuva mu America ng'amasimu okuli iPhone n'essimu endala, computer, laptops, ebyuma by'eddwaliro, ebizigo by'abakyala, perfume n'ebirala bingi. Weekwate Nairo Cargo Carrier e Boston okutikkira ebintu bye byonna. Teweetaaga kutambula kubinona, beesige babikuleetere w'oli. Nairo Cargo Carrier ekuguliza ebintu ebiri original ku mikutu gyonna mu America nga Amazon, eBay, Apple, Walmart, Best Buy n'emikutu emirala mingi. Olwo ebintu bino n'ebitikka ng'ekozesa emmeeri oba ennyonyi okutuuka w'oyagala. Nairo Cargo Carrier tusangibwa ku kizimbe Masengere Emengo okulira na BBS Telefina. Okumanya ebisingawo tukubire ku simu 0700 389 155 oba 0700 389 147 oba ku website www.nairocargocarrier.com. Ebintu byonna osobola okubifuna naye ebiri original nga biva mu America. Nairo Cargo Carrier yebireeta. Okay, kale akuyimbidde ennyimba nnyingi ez'okusinza, akuyimbidde ennyimba nnyingi ezikyusiza obulamu bwo. Ezimu ku ezo nga obeerawo ne weebuuza oba oli awo ani yayimba akaloboozi ako. Tuyinza okugamba nti she started as a backup artist, omu ku bayimbi abanene ate nga naye Musumba mu maaso awo bye tujja okumanya, naye nga ky'oba omanya muyimbi mulungi ddala. Ennyimba bw'atuuka mu kusinza ogamba nti teri mulala gwe wandyagadde wabula yaba akulemberamu ate osobola okuba nga ate onyumirwa ddala. CRUZ exclusive gwe mukutu gw'otudde, gwe mukutu kw'osinzidde okuba nga ate otulabira. ALLANCRUZ geemanya nyongera okukwanirizaako yonna gy'otulabira. Ab'omu diaspora mwenna abatulaba nti mwebali nnyo mwebali ddala. Naawe atulaba ng'osinzira ano Uganda ku mirimu gyonna yonna osinzira okuba nga ate ofisaayo akadde n'okwata kaddata ako n'olaba interviews zino ze tussaayo. Weebali nnyo weebali ddala. Tuli proudly powered by Nile Cargo, Kotadde Marus Bridal Center, ate ne bannaffe abamama Mukisa Herbal Research Clinic. Kakati obudde buno nzikiriza babuuzeeko abeeyanjulire. If you're watching her for the very first time, nga tomutegeera bulungi, oyinza okuba tomutegeera olwa wait oba maybe ng'agezeemuko nga maybe gwe wakoma omulaba nga si waali naawe ali eyo ng'ogamba ani ono gwe batuledde kweyanjulire, n'oluvannyuma tutandikire awo tutandike okusoyaako ebibuuzo bye tunaaba tusobodde obudde we bunaatuganya ate tweyongereyo. Kale katubuuzeeko n'oluvannyuma tutandikire awo. Musumba, tusanyusa okulaba. nange nsanyusa okulabako Alan. Omuntu akulaba omulundi ogusooka nze n'omunaye wannewunyisa ali ku press conference lwe twasemba okubeera ffenna. Ng'olusoga olwidi n'akoba nti omukyala buliidi omusogaye. Tutambulire awo mpola mpola, sooka olamuse kubasoga bonna abali eyo abayira kubona tubalamuse mulwaye bwayenga olusoga lube lukulwino. Okay. Banange mbalamisaako mwena abalyamboli. Abalyamboli. Abalyabunduguza. Mbalamisaako mu linnya lya Yesu. Amaina ninze Justin Nabosa. Kale awo katudde mu lulimi Oluganda nabo babuuzeeko n'oluvannyuma tutandikire awo. Mbalamusizaako mwenna abatulaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amannya gange nze Justin Nabosa. Omukyala gwe tulina olunaku olwaleero ku show kuno ndowooza nakakyazaako ba gospel artist ajja kuba wa kusatu. Abantu abali mu gospel nga baba strictly bayimba gospel, oli muntu wa kusatu nakyazaako Danjero wakati awo mwerabidde. Naye ezimu munnange nno ekyewuunyisa bwe ntukidde wano, ezimu ku nnyimba ze ezisinga okunnyumira lwe luyimba lwa Katonda gw'empeereza mmanyi. Oluyimba olwo lwatutrendinga nnyo ku TikTok ennaku zino, era ndaba abaana bangi nnyo balukolamu challenges. Abamu oba oli awo tebamanyi naye aluyimba, abamu bawulira buwulizi maloboozi oluyimba ne lunyuma. Akoze temunakola video? Tunnabagikola. Naye nga lukaddeko oba lupya? Lupya. Manyi fe TikTok tufuna ennyimba nga lukadde ne tulukomyawo. Nedda lupya twakalu recordinga lwaliwo nga siru recording nafuna omukisa n'engenda n'enkyalako ettaki. Kati ne gye nasanga mwameka gwoyo.
nga baluyimba mu church mu kwaya nga balukozesa nga balusinza naye nga ye yaluyiya kati bwe nali nvaayo nansaba nti nandyagadde okuyimbako nawe oluyimba nampa ennyimba nnyingi ngenda okulaba nga n'olwo mwe lulimbwa luyimba lulwo nangamba ye lwange nze yaluleeta mu kyaki ne tubeera nga tuluyimba ne tugenda mu studio etaki ne tulukola ne lutaggwa kuba nali nkomawo the next day bwe yajjako wano e Uganda ne tugenda ewa Sam Bisaso the producer n'alutukolera so it's just a few months old. Kizibu nnyo omuntu okuwulira eddoboozi lyo ng'osinza n'ayita ne waba musiraamu n'ayita ku kyaki awo oli mukyala ayimbira ddala obulungi era kijja kuba kya bulyazaamaanya nze obutawulirira ku nnyimba bbiri wano Katonda gw'empeereza mmanyi ompaako korasi ne byewuunyisa Katonda gw'empeereza bana empuliriza oluyimba olwo nga ndi waka manyi nalina ebizibu bye nabadde mpitamu jjuuzi wano nempuliriza oluyimba olukumakya buli kumakya nempulira Katonda gw'empeereza mmanyi n'omusajja oyo omwami oyo engeri gye yayimba amaloboozi ne mugagatta ne ŋŋamba waawo CRUZ Katonda gw'empeereza mmanyi eri ebintu ebimu byolowoozaako mu bulamu n'ogamba Katonda alabika mmanyi sooka ompeka Katonda gw'empeereza mmanyi ako Musumba Katonda gw'empeereza mmanyi bizibu biriwo naye ŋŋumye muyaga gukuba naye nsabye ate era nzikiriza ajja kukola omwami n'agamba Katonda gw'empeereza mulamu Musumba kyo giwulidde kati neri agenda okujja Musumba ng'olwo oluyimba alulinze. Do you know that song is a trending song on TikTok? Yeah, it is, yeah. Kati nno nze nkubuulira Musumba n'otayimba luyimba olwo erijja ofuluma nga munyiivu. I know. Mbadde nsaba mu rehearsal mba temunnakirowooza kuba mutulowoozeeko ffe abamu kubanza olwo oluyimba nja wummuza wansi kamera sooka ensinzeemu but otherwise kati eri abalinze kali akaabwe olwo tandika interview yennyini. Weewuunyisa Mukama weewuunyisa bwe ndaba ebintu by'okoze biraga obukulu bw'amaanyi go n'ekisa ky'olina gye ndi bineewuunyisa. Kati nno mbajje ku Serena Hotel ennaku z'omwezi gameka? Ku Friday no tuli ku Serena Hotel bannange tewali kulanga kulala tewali kwebuzaabuza let's all be there ekintu kibeere nga ate kigendera ddala mu maaso. Musumba wenyini otandikira oli muyimbi ayimba gospel era oli muyimbi gwe tasuubira yadde n'olunaku n'olumu tujja kulabayo ng'ayimba yakayimba kasacula. Omuntu yeebuuza Katonda ono gw'oyimba n'engeri gy'omwashipingamu alina gy'akujja alina byakutuusizzaako naye nga tannakutuusako tuwe ka story briefly Katonda yakujjawa. Olugero lwange luwanvu briefly era nkyoba ngambi na butono ndowooza owulira eri nze gwe balinze naye olugero lwange Mukama yanzija mu kyalo gye nali mbeera nga obulamu bwakuyiiya obulamu bwakufuba sente tewali school fees zakufuba zakwekuba mpi Mukama najja atuyamba mpola mpola azaatuzimba tesinza kugamba nti byagwa kibwatukira naye azaatuyamba mpola ngenda okumba ndi awo nga tako Pastor Wilson Bugembe kubanga nze obulamu bwange obw'okuweereza n'okuyimba awo we bwatandikira. Well nali nkulidde mu kanisa nakulira mu Sunday school Katonda namiga nnyo mukyalo ewaffe bazadde baffe balokole maama mulokole tusaba tusiiba tukkiriza Katonda n'abasumba bangi nnyo ababadde mukisa mu bulamu bwaffe nga tujja tukula naye Pastor Bugembe okumusisinkana kyakyusa nnyo obulamu bwange obw'okuweereza. Era mbadde ngenda okubuuza omuntu bw'ayogera erinnya Pastor Bugembe what reflects mu bwongo bwo and what comes into your mind biki ebyo by'ojjukira by'ogamba nti oh my God if it wasn't this man of God simanyi we naalibadde. Pastor Bugembe simanyi mwenyinza mu describinga naye abadde mukisa nnyo gye ndi nnyo
noonya ebigambo bye nnyinza okumunnyonnyola n'okumwebaza ebiseera ebisinga bimbula kubanga Pastor Bugembe abadde mukwano gwange, abadde taata, abadde muganda wange, abadde friend kinywi like abaddewo kubanga tubadde ffenna nga muto si muntu mukulu naye ng'alina obuvunaanyizibwa obwo obw'okutulaba ng'abaana ate n'atukolamu omulimu okulabika nga tufuuka osanga nze ng'omuntu saalifuuse abalala oba kaleko kino kyendi olwaleero naye gabadde maanyi ge nze nali simanyi nakumanya nti I have a talent nga nze nyimba for fun mukyalo nga just I enjoy music, I have passion for it, but I didn't know that it can become a career, it can become anything. Weyimbira bibyo Byange mu church ku ssomero naye bwe nasinkana Pastor Bugembe ate nandaga nti there's more to this nansindikiriza nantwala mu studio yakusindiikiriza nze nga sibiriiko nnyo the first time yasooka nanyaniriza kuba yali ansanga ku ssomero nga tuyimba abaana ba fellowship atandise obuweereza atuyise ministry etandise naffe twegasseemu awo omuyimba mu kwaya that's it nga ze siraba kisingaawo naye nandaba nti omwana ono alina talent naŋŋamba nti jangu onyimbireko mu album yange nenyimba era eyo album yali yanjagala kumanya mwe mwali n'akayimba ako kani nkwagala mpaayo omutwalo akafuuka ensonga ennyo kwegamba ebintu ng'ebyo bye byagenda bizukusa obwongo bwange nti okay can be somebody now. Can be somebody. Yeah, my voice has something unique about it. Abantu nga babera baliyewuunya abantu benda abantu bamanyi okuyimba njukira mwami oyo Honorable Kati Lutaaya ngagamba Musumba omwana oyo bannange ba Juliana Kanyomozi oyo mugenzi radio nga naye he thinks that I sing just because Pastor Bugembe gave me an opportunity atate kyakoma kwekyo n'ennyimba mu nnyimba ze nnyingi ng'era abantu bwe bajja baziwulira naye n'afaayo okulaba nti sikoma kwekyo nali nga nsoma ku university naye nga jjana nnona naŋŋamba jasi jangu tugende mu studio koleyo oluyimba tosobola kubeera na ddoboozi lyo nga terikoze eki tolikozeseza kwekitono okikozese kati nantwala mu studio ne tuyimba akayimba akasooka nanjiyizaako okubiri nantwala nga yasasula studio yakutwala yakufunira abana backing up kwegamba n'aba nga ali taata n'aba Menta n'afuuka so much to me. So mwebaliza Katonda Pastor Wilson Bugembe nti yandetera okwezuula not just singing but also the ministry that is in my inside kubanga nze nakula manyi nti genda kuweereza Mukama kuba twakulira mu kanisa ate era nga bakindagulako nnyo nti nina obuweereza ku bulamu bwange naye bwe yajja mu bulamu bwange ate n'akireeta okubeera mu reality ne kiva mu nze nkuba nali neetya nnyo nga netya nina low self esteem naye nga ndaganga buli kiseera abeera agamba Justin oli w'amaanyi oli mukyala wa Katonda w'amaanyi nga mbeera ngamba bannange ono naye oba amaanyi abuzeeyo bagamba maanyi I know naye for some reason ng'abeera akyogera ndowooza Katonda nga amukozesa okunzizaamu amaanyi n'okumpa courage to become somebody. Yeah. Omuntu oba omuvubuka yenna ali eyo nga buli muvubuka yenna bw'oba olina ekintu ky'otuuseeko mu bulamu bwo kati nga mu abayimbi era that one moment gy'otula n'ogamba olunaku lwe nawulira eddoboozi lyange ku radio nga nze Justin waabwe nabbosa nze nnyimba eri olunaku olwasooka okuwulira oluyimba oba n'olaba oluyimba ku TV oba n'owulira eddoboozi lyo ku radio kyakuyiza tell us about that moment. Kati ate nze turning point teyali awo yali mu studio lwe nasooka okuwulira oluyimba lwange behind the microphone nga mmaze okuyimba ne bateekamukko bawulirizeemukko byoyimbye kuba namala okuyimba era mu luyimba lwa Pastor Wilson olwo ng'ovudde ku lwakani waliwo olulala baluyita kati nvunama gy'oli kusinze kati yaŋŋamba teekamu adlibs nengenda neteekamu gy'oli haleluya bwe namaliriza bonna ne basanyuka ne bankubira mu ngalo ne bagamba omwana ono mwamugye wange amanyi okuyimba nange nenvaayo bwe navaayo
bebiteekamu bwe neewulira nali sikikkiriza nti nze ayimbye ng'ate ndi nga nsawundinze ng'abantu bulijjo be mpulira ku rediyo ab'amaanyi awo watandika kweraba ngaani awo nga kwegamba nga neeraba ebiseera ebyolooza nali mmanyi bangi abayimbi nga neerabanga oba by that time nali njaganya omukyala bamutya Betty Nakibuuka yali ayimba ennyimba ezo kati nga ndaba tandise ofuukamu ng'abo bwe batyo bajudisi babiri I was so glad nga njagala bakateekemu buli kaseera mpulire eddoboozi lyange erijje ndiwulire kwegamba kyansanyusa nnyo kati omanyi abayimbi bwe tuyimba ennyimba oyinza odduguliriza okumala nga wiki number every day all the time nga wuliriza you're reflecting you're enjoying by the time it goes to radio abantu batandika getting excited ate gwe nga walikowa. Yeah. When is that first time row breaking amawulire oba baawulya buwulizi maama wo oba taatawo okumanya nti munaye muwala waffe nno tunkubuulire asiba na Pastor Bugembe bayimba ali ku kyaki amawulire gabatuwako batya ewaka kyawulika kitya kyali kya ssanyu nnyo kubanga ewaka nga sindaba nakujja Kampala ffe nga twegomba nnyo nga twagala nnyo Pastor Bugembe bwe yagira ku sini waati okusooka okujja ku radio ne tumuwuliriza ne tuwuliriza ennyimba ze ne tumwagala njukira ne taata wange yalinnya n'ava mu kyalo n'ajja ku waliyo omukolo nga Pastor Bugembe alina okugubeera kuba it was a competition something n'ajja n'akomawo n'atunyumiza ng'aguze ne ngundize sidize just for that kati twali tumwagala nga tumwenyumirizaamu we nakomawo nimbagamba banaye namusisinkana banaye kati tusaba wamu banaye natandisa okuyimba mu nnyimba kwegamba nga biringa n'ebyo kulimba ewaka oba n'ebiseera bye twalina newe tuwuliriza simanyi ne kyali kya ssanyu nnyo kwegamba it was a dream come true era omu ku baganda bange nali ndi awo nga ngoberedde naye najja natandika okubeera ne Pastor Bugembe just olw'okuba nali mbanyumizanga the whole family ne tufuuka baluganda abazadde bange Pastor najja n'abalaba mu kyalo nabo ne bamulaba ne tufuuka family so kyali kya ssanyu nnyo. Wafuna time esoma n'omalako ng'abaana abalala? Yes sebo nebaza Katonda nasoma nenfuna degree mu industry and organizational psychology ate nengenda neneyongerayo ate mu bino ebya okubuulira enjiri and masters in ministry. So sawa zino tuulawa woweerereza okyaweereza Pastor Bugembe oba engeri gye wafuna omwami wo embaga yali ennene nnyo abamu gye tutaaliko naye it is okay oweererezaawa ku Mukisa Habo Clinic Kisaasikulambiro Kasaana Zone ye wali omusawo ajjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ng'agajjanjabya enkola eya habo ayitibwa Maama Mukisa. Maama Mukisa akujjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ne bw'obanga wagenda mu malwaliro amazungu ne bigaana ajja kubanga agawonya ng'akozesa eddagala lya habo. Mperereza wonna naye nga nafumbirwa ne ŋŋenda mu church bagita Gospel Messengers Church gye tukuŋŋaanira n'omwami wange basumba bange mwami Moses Mbuga Semanda ate mbeerayo buli Sunday naye ate wa Pastor Bugembe waka omwana toyinza kumugoba waka anytime mbeerayo mu prayer altars mbeerayo mu prayer waves different locations anytime there is need I'm just a call away pastor wabataliwo I'm still a pastor there kuba eno buweereza bupya mpeereza but not as I freely do it eri ku worship house so kati mbeerayo nnyo ku worship house nga mpeereza tuweereza wamu n'Omusumba. Eri ekibuuzo kye ntera obuuza all the gospel artists naddala abaana abamu tulabye abaana nga ba Kent and Flosso bali mu gospel ne bavaayo tulabye abaana bangi nnyo naye ekibuuzo kye mbuuza abayimbi abaludde nga bayimba gospel music ffe n'omusakiro abayimbi ba gospel abamu bajja ne bagamba teri ssente abamu ne bagamba kye tuva twavaayo abasumba tebagaba ssente abasumba bagaba mafuta so ne kireetera abaana abamu okulaba nga
music gwa gospel booli awo yandibadde ku ddaala eddala naye sente abaana bagamba temuli. How is it on your side? Do you sing because mwagala mu ssente, omwana yandyagadde okuyimba gospel alina kugoberera mitendera ki mwe gye mugoberedde okulaba nga musigadde muyimiridde ate ng'era muyimba gospel? Nze ng'omu saatandika kuyimba nga mmanyi nti muyinza okuvaamu ssente nga bwe nkubuulidde engeri gye natandikamu okuyimba. Actually saakirako nakumakya ne ndowooza nti there will ever be any money that comes out of my singing. Nze nali sikimanyi ekyo. Bwe natandika okuyimba bwe nti Pastor Bugembe nsembezza, nze nali nkikola bugwereza nga njagala Katonda, any opportunity gye nfuna okuweereza Katonda through singing nga nja appreciating. Kuva dda nga nkyayimba n'emabega ne Pastor Wilson nga sinatandika kuyimba as a solo artist. For me, nga mpulira it's an opportunity to serve God even behind him. Nga bwe tugenda ku crusade oba wanga yayimba nga ndi mabega eddoboozi ndiyimba mmanyi nti I am pushing a vision. I am behind something that the Lord is doing. So okutandika okuyimba solo, my intention was not that I get money. My intention was that my voice be heard, the name of the Lord be lifted up through my music, through my singing. So it was just an opportunity for me. Nga ne bw'oba ompadde ssente batompadde, as long as you tell me to sing for people and lead them to Christ, it was an honor. So bino ebyesente bizenga bijjamu luvannyuma ogenda okulaba ogenze ssebo ofunyeyo akasente, ogenze ssebo ofunyeyo akasente. Kati nze nalina pulaani nti nja kusoma mmale nfune omulimu nkole nfune ssente zange, naye omulimu si kuyimba. Kati nze kinyambye nnyo. Kati obuzibu obuliwo nti abaana oluusi bajja eno okuyimba gospel nga talina plan B, yalowooza nti nzize nteekemu nfunemu, nekitabeera nga tekikoze to their expectations, kubanga oluusi eno ewaffe ebintu biyinza obutakola the same nga mu nsi bwe kiri. Naye nga nze ng'omu njagala gamba nti Katonda abadde mwesigwa, Mukama angabiridde, newankubadde saagenda kunoonya ssente naye ndabyemuko omukisa mu kuweereza Katonda. Sizagamba nti nyingi nnyo naye nga neze nfunyemu nali sizisuubiramu. Nzize nnyimba nga nkola ebintu ebirala, nyingi yaka bizinensi kange mu side, but nga njagala nkafune mpeereze Mukama, nkafune nteekemu mpeereze Mukama nga saagala kubeera stress to the body of Christ. So ekyo nekinyamba nti Katonda bwe yaleeta omukisa nenfunayo ku buyimba nange abantu ne babwagala ne bututumuka batandika okumpita ku mikolo gyabwe nimbayimbira ne bansasula ne ngamba wow, this I did not even expect. So ndoza simanyi bankuzemu ekyo okinzize mu bulungi. Ekibuuzo ekirala nti tulaba media houses ez'enjawulo, gospel music is only played on Sunday. As a gospel artist ina fan base enene, ngero okkiriza nti bangi nnyo abantu abali abaagala Katonda. Is there we joyinza okuwabulamu naddala ffe media houses n'abakama baffe abali abalaba interviews zino, oba complain oba engeri oyagadde balongooseemu the rotation, engeri how gospel music is played on TV or radio? Nze era advice gye nyinza okubawa, abantu balowooza nti abantu tebaagala nnyimba zino eza Mukama. Naye kankubuulire nti abantu baffe naddala mu Africa, ensi yonna of course, naye okusinziira ku mbeera gye mmanyi mu Africa, abantu beetaaga ennyimba zino eza Mukama. Era ojja kuzibateerako, at that time they will enjoy it, naye buli omu mubuuze ku abo asula ku ki. Ennyimba zaffe zino eza gospel zebateekako ekiro ne bafuna otulo. So gospel music is life, it is soothing. So I would encourage media houses okuplaying a music on more. It is healing to the souls. It is healing. Nze ndabye mpulidde obujulizi abantu nga babujuliza. I was listening to your song Mukama namponya. I was listening to your song nga nina ekimbonyabonya. Waliwo n'omusajja gwe nasanga eyo n'agamba nti yali ayagala kwetuga nga alina ekizibu, n'awulira oluyimba oli Katonda n'akaaba the whole night. N'ava ku kirowoozo ekyokwetuga. You don't know what it can do. It's medicine. So I encourage people, tebakawaka portion katini.
people need this music bakigezeeko balabe they will see. Okay, nga tumaliriza nja kumaliriza n'ekibuuzo kye mmanyi buli ali eyo ku sheeno kyalindiridde okuba nga awuliriza. Kyayisa kitya okusooka ggwe tuzeeko abazadde, tuzeeko mikwano gyo, tuzeeko omwami wo omulungi akwagala ennyo, naddala ffe bannamawulire naffe abamu tujja kweteekayo eyo abamu, naye kyakuyisa kitya okulaba tabloids ez'enjawulo, TVs ez'enjawulo, radios ez'enjawulo, buli omu ng'ayogera ekigambo kimu, wamma babalimba Pastor Nabbosa ye mukyala Pastor Bugembe, Pastor Nabbosa ye mukyala Pastor Bugembe. Ne kituuka ekiseera nga tewakyali eringa national anthem buli omu kyayimba, naye n'osigala ng'oyimiridde paka lwe twalaba embaga Makeke eyali emenya ebitooke. Naye nze nabagambirawo ne mbagamba Pastor Nabbosa bwe naamulaba ebintu butono nnyo abunnyonnyola abantu. Era ngano lwenkuyina ne ŋŋamba yii kandi Katonda kayinza omulema okunnyonnyola ajja kannyonnyola. Era abantu nabagambirawo ne bagamba mulina enkya ajja bannyonnyola. Ne wamma Pastor kyakuyisa kitya? Era oba oli awo byali bituufu si bituufu, nze abantu nabagamba saganza sisala bigambo. Musisala bigambo olabika obisala nze sisala bigambo. Abantu bagala nnyo Pastor nze nsala ekigambo, nze ne bankakamba mbyogere mbukakasente bituufu, nabagamba sijja byogera nga Pastor Nabbosa tamaze kakasa. Anyway, tebyali bituufu. Tebyali bituufu, not at all. Yeah, byaliwo naye nenze namanyako byava nti lwokuba twali nga tuyimba ffenna, tutambula ffenna, tukolera wamu emirimu buli kimu. Kati abantu wano tebamanyira kulaba bantu mu mbeera bwe zityo nga teberinaako nsonga. But for us, our intention was clear, to serve God. Tetwalina anything, nze nalina focus mu kuweereza Mukama, nga njagala kuweereza Katonda. Era Pastor Bugembe namwagalako kirabo ekyo kye yali alina Katonda kye yamuwa and his story. Kati nga sirinaamu ngeri ndala yonna, kati ekyo kyatuyamba nti newe byaliwo naffe kennyini nga tubisoma ne tuseka ne tugaba bannange ebisesa lengera bano bye bagambye. But of course kati ng'abazadde bange ng'oluusi baba bali mu kyalo bali awo abantu ne bajja ne babaleetera amawulire, banaye ne mutatugamba omwana biki, naye because baali bamanyi bwe baatukuza ne babeera nga mama wange yagamba nga ajust tasobola kubanga teyandiŋŋambye, yali badde she would have told me. Mama omukwano gwo nnyo. She would have told me. So it wasn't the truth, and I knew that ekiseera kigenda tuuka ng'omuntu tekyakusumbuwa amazima gatufuula ab'eddembe. Nze nalinga mmanyi nga nina okukkiriza nti ekiseera kijja tuuka abantu amazima bagalabe, and I'm glad nti ekiseera ekyo kyatuuka amazima kati malambulukufu, and we are still friends, we are still working together. So yeah. Okay, tumaliriza interview yaffe naye tetuyinza maliriza nga sikubuuziza kabuuzo kano kasembera, kano ke kasembera ddala ate nga katundu kaddakiika. Wallahi ke kasembera ddala katundu kaddakiika. Gwe nga omuyimbi wa gospel omukyala kati kino ky'abakyala, do you think space ebbanga n'emitima gyammwe n'emitima gy'Abannayuganda okutwaliza wamu, do you think asaga kyeta nga kibeere nga do you think, but industry ya gospel emisinga Judith Babirye nnyo tuma missing around, yes, space ye weeri nene. Okay. Biki bye wamuyigirako ebbanga etunulye wamulaba? Namuyigirako yali mukyala muvumu nga tomala gamutiisatiisa, yali ayagala Katonda, yali mukyala nga alina ekigambo kya Katonda mu ye, ng'era ebigambo byayimba byalinga kigambo kya Katonda. Era ne kakati akyayimba lwakuba abantu tanna zifulumya nti baziwulire, naye she still akyayimba. Yeah. Ebigambo bye bisemba
ebigenderi abawagizi bo naddala kuno olwokutaano luno kubanga luno olwokutaano pastor Nabosi ogenda mmenya ebitooke nze nkubuulira tuli bakwala nsansa mu luguudo kwogenda oyita. Amina mu linnya lya Yesu. Ebisemba abantu abatulaba nsaba okubaaniriza ku Friday eno ennaku z'omwezi 28 ku Serena Hotel e Kampala okuyingira emitwalo 10 emitwalo 2 ne millions 2 abagala tebo obudde butuweddeko bwo olunaku lutuuse naye njagala bagamba nti mugenda kunyumirwa temujja kwejjusa. Abasumba gye bali abayimbi bonna ba gospel bagenda kubeerayo kigenda kuba kiyitirivu tukisabidde tukkiriza Katonda n'okulaba ku byamagero ng'abikola okuyita mu kuyimba kuno. So I want to welcome everybody to come. Amen. Nammwe mbaaniriza. Tugenda kujja mu bitiibwa mayisa aga muntu akwogerako kintu nze omuntu ayogera ku Pastor Justin mpulira bubi. So guys kambatwale mulabe ku rehearsals katono nnyo mulabe engeri pastor gye yeteesiteese n'engeri gyali mu kuteekateeka ttiimu kulaba nga ate batuweera ddala ekintu ekisingira ddala okuba eky'omulembe. ALLANCRUZ gemanya CRUZ exclusive gwe mukutu Hogan kwali bulungi nnyo ku kamera tugende mu maaso wamu ne Sharif tovaawo tukomawo.
okutikkira ebintu ebiri original okuva mu America ng'amasimu okuli iPhone n'essimu endala, computer, laptops, ebyuma by'eddwaliro, ebizigo by'abakyala, perfume n'ebirala bingi. Weekwate Nairo Cargo Carrier e Boston okutikkira ebintu bye byonna. Teweetaaga kutambula kubinona, beesige babikuleetere w'oli. Nairo Cargo Carrier ekuguliza ebintu ebiri original ku mikutu gyonna mu America nga Amazon, eBay, Apple, Walmart, Best Buy n'emikutu emirala mingi. Olwo ebintu bino n'ebitikka ng'ekozesa emmeeri oba ennyonyi okutuuka w'oyagala. Nairo Cargo Carrier tosangibwa ku kizimbe Masengere Emengo okulira na BBS Telefina. Okumanya ebisingawo tukubire ku ssimu 0700 389 155 oba 0700 389 147 oba ku website www.nairocargocarrier.com. ebintu byonna osobola okubifuna naye ebiri original nga biva mu America. Nairo Cargo Carrier yebireeta. Ku Mukisa Habo Clinic Kisaasikulambiro Kasaana Zone ye wali omusawo ajjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ng'agajjanjabya enkola eya habo ayitibwa Maama Mukisa. Maama Mukisa akujjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ne bw'obanga wagenda mu malwaliro amazungu ne bigaana ajja kubanga agawonya ng'akozesa eddagala lya habo.